Mwasi mtiana tena muzikirize mbabuze komwe balikuwa kumira kuprojani media tv kwa tena baku subscribe mingina maso ochikole mwangunyo nsobolo kutusaka maule gafaga vila gakagwa wo maule gafaga entertainment sakona gaga sports gasange kuprojani media dot com ye wali ya maulile ama nyuve nyogo tasanya na tela kulabikanti ogena maso na tela ngo subwa mbabuza komwe awe kumite e Dubai kate Saudi Arabia yona yona jemuli bare yenawe muna Uganda agenze maso nukulabikanti ochaji yo kumideko webali nyo webali lezala emini mche mikono cha mwensama mukama ayongerenga bulijona bulijjo kulabikanti abawa omukisa bulikemu kwata ko kirabe omukisa gwena awuliriza edobozi lino gwena eyekumide ku Project Media TV nsaba omutonzi bulikyo kwata ko agene maso kulabikanti nate akiwa omukisa omukulu Fred Lumbe yavudde ku social media platforms zinategeza nti amyuka omwogezi wa parliament amanyikiddwa nga Anita Amongo wiki eja ali mu nteekateeka ya kulabikanti asisinkana bakaba parliament abannupu abava mu kibiina Nupo kulabikanti agenda munte kateka eyo kuteka ekomo ku plani zona kuba oba ku nteka teka zona zo mukulu president wafe owanupa manyikidwa nga Kyagulanyi Sentamu alabikenti agenda maso nokuteka ko ekomo waleme kulabikanti wali wonatera ekigenda mu maso kino Anita Amongo agenda chikolanga aita abaka wenda buli mubaka ina owa parliament agenda kulabikanti nate amuyita baso kulabikanti basako ekomo ku kulabikanti enteka teka zo mukulu ono Kyagulanyi Sentamu zigenda natera mumaso na batu saka maule nemba tegeza nti juza weyavayo nategeza nangama tebagenda kulabika natera bakiriza abaina emitima eja dictatorship abatayagala kulabika nti natera bava mu bukulembeza ababulemedde mu obulemezi bagala kulabika nti natera bako na integrity yo kulaba nti bava ko ngechisanya tekina bakulabika nti natera chituka atena nagenda maso nategeza nti muhozi kainiruga batasa kulabika nti natera afuga egwanga letu Uganda echo nachigana era nagenda maso nategeza nti ye agenda kulabika nti ayogerako eri abantu be abamuwa akalu mu bitundu ebyenjawulo ebyeggwanga atera n'ensonga endala waddembe okutambula kubanga mukulembeze wa nopo nore ensonga eyo ye Anita Amongo avuddeyo nategeza n'agamba nti bali mu nteekateeka za kulabika nti wiki ejja basinkana abakaba parliament bonna kakiso ono Fred Lumbuye Kajubi wafe yavuddeyo nategeza abakaba parliament tebageza kulabika nti natera bakiriza kulabika nti bamusinkana bokana boka kubanga baino kulabika nti bamusinkana n'aboludde olulala oluvuganya government nga aba FDC sako n'ebina ebirala ebiri mu parliament yaffe ya Uganda sikulabika nti abasinkana bo kamo nkukutu nti basobola kulabika nti bagenda maso nga basako ekomo ku plani za omukulu Bobi Wine oba ku nteekateeka ze zonna zagenda maso nga ateekateeka basobola kulabika nti baina engeri gye babanyigamu basobola kulabika nti bakkiriza abakkirize basobola kulabika nti natsera omukulu Bobi Wine bamugana kulabika nti aina ensonga yonna gyakola naye nga akikoze atya ngaayise mu babaka be kubanga ababaka be baba bamukkiririzaamu kwa ye mukulembeze waabwe kubanga era usinga embeera wetali bakwasaganya bonna bonna mu kampeni bazi kuba bonna n'olwensonga eyo kubanga bamukkiririzaamu ate bamuwuliriramu emirembe n'olwensonga eyo Anita Amongo wiki ejja aplaninga kulabika nti abatuuza awamu ku katebe abategeeze nti tukoze tyo kulabika nti tuteeka ekomo ku ngeri Bobi Wine gy'ateeseteseemu ebintu bye bannange omukulu Fred Lumbe yavuddeyo n'abagamba nti nedda temukkiriza kulabika nti amyuka omwogezi wa parliament natera abayite okubateeka mu ebyo ebintu ebitategeerekeka bannange nja kuba nkutuusa kamawuli agakwata ku nsonga eno yennyini twasanye kulabika nti natera ogasibwa beera nga weekumidde ku Project Media TV tova ogenda masonga osanga ononyako ku maulire gafa agentati ni misakona gaga sports fetuba tuwagategesedda bannange sawa abiri munya fetuba tuwaterise twetegesedda tugateeka yo kulabika nti fetu kuweereza yitira yoko kubanga gagali yo manyuvu nyo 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 tosanye kugaswa nja kuba natera nkoma wo wekumire ku Project Media TV tova wo.